Banna Uganda tusobola okutema, tusobola okutoola ku bbanga ly'okubonaabona kwaffe. Tusobola okutoola ku bbanga ly'okubonaabona kwaffe. Waliwo ebintu bye njagala mujjukire. Abanyarwanda baakuŋŋaanye wa Bugingo ng'aziika omugogo mbw'aziika omuntu. Bugingo n'agamba bw'ati on behalf of Abanyarwanda. Nga bamaze okugamba ffe tuli bavandimwe. Ffe tuli bavandimwe. Mwena mwena abali wano mwena mujja kufa. N'obwana bwe muyina mu mbuto nabwo bukule. Ne bwe mutannaba kufuna nabwo bukule. Nga ffe tufuga. Ali ajjukira statement yeyo. Ezo ze plani zaabwe Mwami Museveni ne ttiimu ye bye bateekateekera Bannayuganda kubanga bakimanyi bulungi nti ekyabaleeta mu buyinza kufuga okutuusa bole balikoowa ne basalawo nti abaaye tubakooye katubaleke namwe mwefuge. Mishoni yaabwe ya kufuga Uganda paka lwe balikoowa omwana afuge n'omuzzukulu afuge. Bannayuganda teebereza nti tukyali kutaata. Omwana w'anaafugira amale ebbanga lye. Omuzzukulu akwatemu amaleke ebbanga lye. Olwo Bannayuganda banaaba bakyalina ke basigazza nga taata w'afugidde alese buli kimu akitutte ebirabwako. Kitegeeza nti eggwanga Uganda bateekateeka okulyeddiza Bannayuganda babagoberemu ddala mu lweko ne bwemunywa otuzzi. Naye ng'ensonga eno baani abagireeta okubeera nti Bannayuganda mubonaabonera mu nsi yammwe. Bannayuganda mmwe mwennyini kibakwatako okulwana obwezizingirira okulaba nga mweddiza ensi yammwe. Bwe munaatula ne muzinga emikono ne mubeera comfortable kitegeeza bba basajja menshoni zaabwe bagenda kuzituukiriza banyumirwe Uganda nga ffe Bannayuganda batufudde ababundabunda mu nsi eyaffe. Kitegeeza nti olunaku lwa nkya tulina kwenyigiramu ne tusitukiramu. Bwe tusitukiramu tusobola okusindiikiriza nakyemalira n'ava mu ntebe y'eggwanga Uganda. Bwe tulwana ne tununula Uganda ffe tulina obuyinza okwerondera omukulembeze aliwo asobola okutukulembera okututuusaawo bwe tuba twagala. Naye ng'olukiiko lw'abavandimwe owulira agenda yaabwe y'omugiwulira bagiyita agenda mu Luganda. Anti omanyi tikyalumbu yo yalina nnyo Oluganda nze nangere kandeeteyo eyo. Agenda gwegenda okisomye nga bakiwandiise nagamba agenda waati. Mbw'agenda National Anthem, Fureya National Anthem, kuza agenda. Agenda yaabwe y'omugiwulidde. N'obwana bwe tutannaba kulowooza nti tuli bufuna baagala babufuge. Kati tusobola okutoola ku kubonaabona kwaffe. Ne tugamba katubonaabone wiiki eno kale nejja kale omwezi tubonaabonere ku street omwezi gumu Museveni aveewo tutaase kiri kye bali mu kupulaninga nti n'obwana bwe tutannazaala babulinze. His Excellency yatubalidde nti ebbanja lye tulina omwana olumuzaala bw'ati ajja mu negative ng'abangi wa miliyoni bbiri. Buli Munna Uganda abangibwa miliyoni bbiri buli gw'ozaala ajjirako ebbanja ng'omuchina abangibwa miliyoni bbiri naye tannaba kufuna kasuuka. Era ezo miliyoni ebbiri si za baby show, si za pampa. Nti omuzadde we yamwewoledde pampa w'anaagendera okuva mu sayizi ya pampa olwo nga bamubanja miliyoni bbiri nedda. Oba afuna pampa oba tafuna pampa abangibwa miliyoni bbiri ani yazirya Museveni? Naye ng'olukiiko lw'abavandimwe olukiiko lw'Abanyarwanda lwatutegeezezza ne bwe tutannazaala baagala babulinze nabo babufuge. Mukitegedde kati kitegeeza bapulaninga okutubonyaabonya for the rest of our lives mpaka kati tusobola okusalawo ne tubonaabona omwezi ogu ne tusalawo ne tufa omwezi ogu kale ne bwatuttamu abantu bitaano mu mwezi gumu okusinga okututta miliyoni zine Museveni yasse miliyoni zine miliyoni z'abantu mu myaka 40 wakiri ate bibiri mu wiiki aveeko tuba ffe tuwangudde kubanga bw'onootya Nyakairima bwe yagaana Museveni yatta Nyakairima oli mu gavumenti naye mu gavumenti agenda kulumbayo. Njagala okwebaza abantu abali mu gavumenti nga muli kusaidia olwaleero fulufiga agambye yo buli omukazi ngogeddwaki
Ndugede linyali. Agambye mbuno. Homo mata nagana mbuno kumomulira mu bantu. Eh? Enanga nagame nanga kakati enango tudde butuzi government where are you? Ogenda kakasa. Nacho diise. Kanda abo ba government eneva yeneje. Omanya kiri mu government. Uwe bulaba yize excellence njogera jiyogedde. Gwo mulaba aliye ka. Okimanyi nti kati gavumenti yagiina buli wa gavumenti amekinga sure nti kyagulanyi amanya oli onali mu gavumenti kyakola ku nkyukakyuka yeggwanga kati ne bwone eyita enanga enanga yakiika dde embuga era enanga byakola eri embuga incoming gavumenti emanyi omulimu gw'enanga gwakola mu gavumenti ya Museveni nga Museveni bwe yali amanyi nga Museveni bwe yali amanyi Sejjusa kye yakolanga mu poliisi y'Obote ne Jim Muhwezi bali mu polisi y'Obote naye nga balaba incoming government ne babeerero naye ng'oli akimanyi eri eriyo abasajja bange abakola ekintu benanga boyita tebagenda kuyamba kati ate mmwekamba buli mu opposition tuyinamu abatulyamu enkwe mu gavumenti tuyinayo abaddala abatukolera emirimu gwatunulira his excellency confidence gyayogeza amani gyayogeza kuba government agirimu emulimu tano bweti kati Museveni wala uliranga ageze mu mpalo okwenkana bujingo amukwate kolabe amukwate kati woni gendo tegerera anti buli jobba avunano musango gwo kuma mwa abantu omuliro yachogede nagamba ndi wano bako mamumuli ebe mwabi mukwata mu 2019 mugene mu mukwate 2018 nga mu mukwata chichi akumye mu abantu omuliro zikumye mu bantu muliro zikumye mu bantu muliro kati okumanya government ya jinda mu tano weti yachogedde mugene mu mukwate mugene mu mukwate confidence jayogeza police muri mu ngalo amajega muri mu ngalo bwe tubibagamba temubiwulira kubanga buli ali mu government ene mabega agenda na chike mbuga na mugamba munange togirange ekintu nogira nzo ngirange ekintu no manya nti nze nagira ekintu okitegedde munange nti oyo no agenda kati abantu abali royu abali riyo mu opposition bali mu government nga bwe tulina abo mu opposition abatulyamu olukwe Museveni abeerewo waliyo abali mu government abamakinga sure nti Museveni tasulako mubadde kimwe ekyo tokyogera ng'oli wekka ekyo okyogera oyina bajeno kubadde ki ekyo okyogera oyina gavumenti oyina IGP nze ayogera mubene mujja nakunjogeza ebyama nalabako okyola okyola namulabako emagere okyola yagenda okyola enanga gundi onaani ono alimba ennyono owokubiri yani basajja zikoze butya musajja ziyita baati ezo musajja zeerabidde musajja baziyita baati ezo nammwe ezo zagendeyo nga ndaba onyango ne mbalaba bwe nti ne nva mu kirooto ne ngamba kino ekirooto kitegeeza ki nabalabira ddala nemwe n'omusaaga muleke nyumba ya sitani embagambo omusajja bwana abalaba munamugamba ki nti tulina kyotugamba naawe oli yaweddeyo dda ono mwana muto zinobana muto nzigenda kujja wane ozanya saki kintu muli best kwanza mugenda mu maaso mamanyi na gavumenti yamu kati senga mubadde mumanyi senga mubadde mumanyi bannayuganda mwandikedde nga bagenda mu nnaamu ne mujjula mu Kampala kamba buli ne mumala mubeera serious ne musula ku kkubo olunaku olu weewaawo Museveni bw'aleeta abalasha kiba kiwedde olunaku bannayuganda lwe muliyimira ne musula ku street wepa mujja kukera ku makya obudde okukyanga tewakyali muntu ayambadde uniform y'amagye tewakyali muntu alina mundu naye ng'ebimotoka by'amagye byonna biri ku kkubo tebiriiko operator
kakati awo mwabale yababimanyi musoke mubi musoke mubi walampe olunaku olwe muli sura ku street mujja kumanya nti ochola yakike mbuga aha banange mwana saja kati mwana saja ngaba katumba wamara ochola naja na akike mbuga katumba wamara nosuka katumba wamara olunaku lwendi kusanga dayo jova tetuyisinganya aa ochola duse ekibambulira oluyimba lugamba ekibuga Babiloni kigudde mu kifulume kijja kubagwira wabula gwe Katumba Wamala otudde mu kibuga kigwa ochola duse otudde bwe kikugwira tokuba ku simu yange yo budde tebugenze tugende mu kigambo kya Katonda sawa zibameka nganze ruse misinde mingi nnyo atenso anokuwa wa masimu kati nemukuba nite mukuba kusimu yangi soke mulinde ko arasajja bagambye bagala kutufuga mpaka kuulira bubi bagala kutufuga mpaka kuulira bubi kati nange mbagamba mu na Uganda muwaganyale mpaka kuulira bubi His Excellency amazo kulagira ba komanda azimwino okubanga mmutu usiza information ku buli muntu te ekyo enchato wali na kugenda mu nnimiro te wali yero simanyi mbuna balokole mugenda ne mwesibya sibya olube obuli wabelawo activity yo nenu nule gwanga nga abasumba balangirira ekisibo era banange kakati mukama ngambe kati awemba dentude nti tuyingira mu kisibo tuyingira mu kisibo ne bibera mu makanisa gonna obo bulimba Bange mbuno budinga agambye mbuno ekkanisa egenda kunywera ku lwa saddaaka ya Yesu ne ya Richard. Kwegamba saddaaka ya Yesu ebadde weddemu amaanyi nga tesobola kunyweza kanisa. Ne bakola update. Bugingo nakola update. Na saddaaka Richard. Oyina omutawaana okukakasa abakkiriza omukadde w'ekkanisa gyali. Eyo point jangoji supporting ene chawandikibwa nti Bible egamba bwo mulabanga nga Pentagon eganya okuzembebwa musaddakanga yo omuntu kulwe kanisa eyo Yesu alibo okufa kwete kugasiza kanisa kale bugingo bajja kusiba bugingo wawulyanga government yabavandi mwewe evuddeko duko deye wa mwe Rwanda Gwele nabi yongere okwatemba atazo ozikwato obwongo eyo point jireto ojisupportinge necha wandikiwa. Mukoti buli kintu ojisupportinga na section yeteka. Eteka bweli ti section weti. Eteka bweli akatundu weka digamba bweli ti. Femu chati osupportinga na mcha wandikiwa. Support your point with example of the what? Of the sikulipucha. Wile wa mabaku. Government where are you? Government e China amanyi. Government okakasa government e China okwata kyagula nyinga yali nabajeno bonna. Okakasa government e China okwata kyagula nyinga yali nabakomanders bonna. Yali na cabinet bwati. Mwe His Excellency ogugwe agukoze. Ogugwe agukoze. Government yonayona jiyingiride. Yonayona jisenkenyeza. Yonane yingire nchoka choka. Sawa ya kwegata kuvuni kachintu. Sanga tetose toka. Luna utara uli wakati wabanyigirizwa na abanyigiriza. Abanyigirizwa mwenna incharu wa mwenna. Totugamba tetwawulidde simanyi message teyatuuka simanyi biki bwaba wulira ng'onyigirizibwa wenna w'oli oba oli mu gavumenti mmwe mwe ba minister abakaba mbuno Museveni simanyi ya freezing account zammwe minister takkirizibwa kujjayo miliyoni zisukka ssatu ku account y'omwezi wewaabwe ate nnyinza obogera amannya mmwe ba minister mmwe n'enkuba n'amaloboozi gammwe wano Kuba bano abantu bawakana nkube wana eddoboozi ly'omuntu. Ba minister Museveni ya freezing akawunti zaabwe tebajjayo ssente zisukka miliyoni ssatu omwezi
kwa kaunti zao. Njagala vegani. Kati wawali mu government na wenga ouliro nyigiriziwa vayo ulunaku lwancha. Banna Uganda betuba tetu respondinze kitegeeza we are enjoying. Then sit down and enjoy. Za government wavuze banyarwanda. Tumudamu kuba kusimu zaffe. Tuli kudamu kukala. Emisoro mujiwe konteina ya jini yabadde ku milioni 15 bajitadde ku milioni 2 omusoro. Bina plus muguwe. Bwe muuliranga munyigirizibwa mujje. Tugenze mu kigambo kya Katonda kubanga mwe muli politics w'olwaleero. Nkunga banna Uganda mwenna, bakomandas mwenna. Bwe muba mubadde temunna bakola structure tusigaze sawa. Zizo okukola structures ate zinywere. Ife mu nsiko batukolanga bwe bati kututendeka mu mafunzo. Baba tola ne baba wedda kika musanvu buli omu okuzimba ennyumba ye. Andaki. Baba tola mu kibira. Ni baba wedda kika 10 nga moyina toyina jambia na yoyo ino okufuna emiti ozimba kasisi lako okulo omuddo okasereke mukomewo okufolenga. Kitegeeza okukola ebintu mu bwangu. Bamaliriza eri okufumba obuugi ne bakola batya ne babata. Ne kuri ya tawanyika ne mugenda mwenna ne mugenda mugenze kunywa buugi. Oba bakakola boti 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 foreign nino nkomawo. Oba obunywedde oba tobunywedde ne babakalakata pakati lwe munaddayo ku kyemisana. Ne ku kyemisana muba mwakatuuka eddakiika 5-6. Foreign firimbi kuuu geza otuukereeti. Kati olwaliro bweba ng'obuugi bwakulemye okulya n'ekyemisana tukulemye okulya oluddako gwe osooka kuba obeera ofa. Batuyigiriza obwangu. Kati musawo ezisigaddeyo muzimbe structure. Buli muntu funa 12 times 12. Buli alimu 12 afuna 12. Buli alimu 12. Olwaliro n'omuteeka okuzimba paka ku division. Uganda yonegweyo. Tewali kitundu mu Uganda kitaina kufuna information. Ngabo watali kitundu mu Uganda chebera bila kuwa musoro. Tuino kubera ne software ne hardware ngowa URA. Tewali mu na Uganda atawa musoro bakulimba. Newe mukazala we, ha? Uruo kateka kunsi we. Pamba gwe bakateka ko bati oku. Ogwo musoro kuba gwayingidde dda tuwakyali kirala. Katonda waffe. Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo. Nkukoola mu kiseera kino. Kosolosaigize batabani bo ne bawala bo. Ekigambo kino kiganye kisimbe emirandira mu mitima gyaffe. Kibeere kiramu. Kibale ebibala. N'ebibala byakyo bibeerewo. Mu Kristo Yesu Omwana Katonda ayinza byonna. N'oluvannyuma lw'okubuulira abalala. Ate nange nneme okubeera atasaanira. Munyala Yesu Kristo Omwana Katonda ayinza byonna tusabye. Amin.